z'abakulu abazadde omanyi bazadde bange mbatya ngeri gye sinnakyala sinnakola biki kati olinda kikunzalo z'olina sikulinda kyebaita ogamba omwana waali mumikono emituufu teri kisanyusa mbulamu nga kukola wantu n'omalawo ebbanga gwe kiba kitegeeza oli mwesigwa bingi nnyo ebasobola so muwalawe mukutte bulungi simukubangako wadde oluyi wadde omugezaamu mbu tekibangawo tekisoboka kyolina okumanya nze detachamanamanamapexkabomen one time okuva lenava mu sentano kino ensija mu uganda mirembe myereere uganda ngirabye byendabyemu ebibimbi biraba n'ebirungi biraba era bajamaica lwe bankubira mbagamba birungi byereere so buli woobeera gezaako nnyo okwogera ebirungi obikkirira ebibi naye ate bwe kiba kyetaagisa n'ebibi obikoonako kayala kati endala nze kyetera okubakoonerako kibi ki kyennina tuli ku mpewo kibagambe kuba ekibi okyogera kibi kya liito jjo ba ekibi kya liito jjo kubanga jaketi ye tenninaako buzibu kyawo bajjajja tebanninaako buzibu oba liito jjo naye takulinaako buzibu okwagala kuletika bupikini butaaggwe salama bakola ku airport nako bakamujja kutologeti omuza ku airport yagala mukuba pressure owaye semaka mu gwanga lya Zambia awabidde mukyala we ngagamba nti mukyala we mulungi nnyo awabidde mukyala we maka agenze nawe bamukoti omusango ngagamba nti mukyala mulungi nnyo abasajja takyalina mirembe ayagala baawukane omukyala n'amuviire kuba abasajja buli waayita gakanula amannyo buli waayita bamutunuulira bamubizzaako embiibya bagendaoye mulungi kuzalawa bulungi utilize in the hands of the beholder owaye kale mulungi naye abaana tulina embooko singa naye wawaaba singa tulina emisango esatu ku poliisi oba ebiri ebiri ogwamampi n'ogwa jjojo singa tulina emisango ebiri ogwe mutioba nze singa nina emisango nange ngoba kakaaga singa mpabira nekuba abalirwana nawe nkuyamba nenkubabira nga jjojo oyo omwana mulungi nyo kulito ofuuka lipoota owaayi omukulu ono twalaba sitori no nga tulooza nti yakusaaga naye tugenza ogirondola nga fabadde edoozi giraba edduka kalibamusalidde omusango ne bagamba batya mu kooti wali mu kitundu kye bayita gokwe omulamuzi bapulida ne bakooti bailifs gattako state attorney ogatteko ne ba prosecutors bakyetegereza ensonga eno balabewo omusajja kyeyokubidde endulu kituufu kubanga alina okuleeta evidence wano mu uganda n'ojja ng'oleesa omusango bwe gutyo ne mu kooti osobola guwulira agamba ntakyalwansonga yenyini nyini gw'ogutwalidde asobola okuggala fayiro eyo agamba nti gw'owaabidde muleete exhibit tumusibe omusango afumba ttooke ewa ofiisa ye noomala obbirako akapoliisi konna kafaate nti njagala kukagamba dati anofen chief communication wamanga tuvuddeyo mwoyo kataala eyefuula mbw alina omukyalo omulungi kale mulungi naye omusajja takyakola bw'atya okuva ewaka ebimu ku nsonga zawadde alooza bw'anaavaawo ni muroodi ayinza okgera mu makaage wama bwoba muvubuka ngaolina ebyokukola toddanga mukomba amannyo gaana ogenda okukola mbw okuuma mumyaka anano omukazi yeekuuma yekka nga naawe bwe weekuuma wekka tewali atukumbwe kasa kikuyingira mu bwongo yeekuuma yekka buli muntu kyakola kikye kale sekate owaye bwetugendako mbyemizannyo sports.